Uwebali nyugwe na wena atuwe kumideko waneno ate mnange akumutukutu gwa fe guno ate ila amanya abera Edgar Wycliffe nga ate akumi uwe wakulabika nga akusonsolera ensonga zenzize na zoro eno story lero yanja ulomuko era amunange kuatira dara akumutima gwe alie yonga oli kucheyo munange ensonga eno tula ojiulilize nyonyo kubanga ebakwatako ate munange enawe ali eno munange saidi okusingia dada saidi abali awo musaidi z'omukayunga saidi ebugerere munange mutulire dada nkwetedde mwana muwala Halimah Nakiyingi munange ngono yagudde Edalu ono ali musaidi za waleri ebuwalabu era mwana waffe wawano munayuganda wabula abadde yagenda okutetenkanya obulamu wabula embeera y'ensi nga bw'ogimanyi ebintu tebyamutambulidde bulungi nnyo nnyini ddala wabula atuula nate ndabike nga mbikuleetera. Mwana muwala Halimah Nakiyingi amunange ono yalabise nga yagudde Edalu oba yatabuse omutwe era ono nga olaba ebifaananyi ebyo ka vidiyo ako omusaidi awo munange ono asiba bamusibye enjegere asiba bamusibye ebigoye nga bamusibidde ku ntebe olumu bamukwata ne bamusibira ne mu wansi w'emmeeza n'emimwa abamanyi ogisiba kosooteepu n'asiba olunaku lulamba nga ali awo tasobola kwogera olw'ensonga nti ono munnange okuva lwe yatabuka omutwe munnange abeera ayowoggania waggulu ate nga ayogera ebigambo byonna bya buwemu munnange woba ate oli awo n'olwekyo banne ne basalawo babeere nga bamusiba emimwa olumu alekere okuleekaano ebigambo bibeere nga tebigenda wala engeri gye kiri nti bya buwemu ono nno munnange ku kyeyo eno gyali abadde amazeeyo emyaka ebiri egiwerera ddala beddu obuzibu bwavaawa atandike okugwa Edalu kujjira ono munnange bwagenda ku kyeyo bw'atyo balina WhatsApp group ze babeeramu yakola emirimu gye bulungi nnyonnyo mu kabanga katini emu WhatsApp group mu yali bw'atyo n'atandika okulabika nga agwa mu nsonga ez'omukwano n'omwami omu ono omwami no munnange saagadde era sinaagala kumwatuukiriza mannya ku lwa nsonga sinaba okufuna saidi ye wabula Halimah bwe batandika okwekwana n'omusajja omu ekigambo bwambu ye yali mutake ne Uganda munnange bw'atyo ne beekwanira ddala okumala akaseera akaweerako ddala n'ekigambi bwambu omwami ono gwe yali naye oba gwe baali naye mu nsonga ezo ez'omukwano kigambibwa nti yali Musamize era mwana muwala Halimah kino yakimanyako bulungi nnyo nnyini ddala nga bakyekwana hano munnange tewaayita kabanga Halimah bw'atyo yatandika kukola nga sente ze bw'atyo okuva eri munnange mu Buwalabu nga ate asindikira mwana mulenzi eyali amusudde mu mukwano nga bwe yazikolanga kigambibwa nti zonna zonna yazimusindikiranga wabula obuzibu bwe bwavudde mwana muwala ono mbu agwe Edalu kibanu kino bino bigambo byawo abaana bawala munnange abawangaala eri nabo be batuloopedde ensonga zino eno era nga mmaaso awo nja kuba nga mbakubira essimu obeewuliireko nga beeyogerera era nga boogerera mwana muwala Halimah bakubulire embeera gy'alimu entuufu naawe ofune obukakafu wabula gwe nawena anaaba yeewaddeyo okuyamba tujja kulabika nga tukonekitinga n'abaana bawala abali ne mwana muwala Halimah eyagwa Edalu eri ebweru era nkubiriza buli muntu alaba kano ka vidiyo buli muntu alaba kano akatambi katambuze kongereyo kashiyaringe kalabike ng'ate munnange oba oli awo katuuka ku famire ya mwana muwala ono yonna gy'ali bamanye nti munnange omwana waabwe yeetaaga obuyambi nti tali bulungi bwe nkukomyawo munnange mwana muwala ono Halimah bw'akulungula emyaka ebiri ng'agenda okumala anaatera okumalako munnange ebbanga lya myaka ebibiri eri gy'abadde mu Buwalabu okukola munnange bw'atyo yafuna ekirowoozo ky'okudda muno bw'afuna ekirowoozo engeri gye yabeeranga ng'asindikira omwami ono sente ndowooza oboolyawo yali amusindikidde nga zaakutereka oba nga anaazisanga oba nga amusindikidde zaakubaako byamukolera ebikalu abisange kati olw'okubanga omwami yasanga ndowooza Halimah omwami yalowooza nti olw'okubanga yali talina byakoze oba nga ne sente z'omuwala yazirya
munange yasalawo bw'atyo alabike nga amusuula eddalu. Yayisinziirira eno e Uganda n'akozesa amaanyi ge ag'ekisawo ekiganda bw'atyo n'asuula mwana muwala eddalu aleme kudda ndowooza oboolyawo okumubanja ssente z'abadde ng'amusindikira mu bbanga ery'emyaka ebiri. Era munnange mbu ono Halima agenda n'ava mu mbeera ng'ali ku mulimu olumu naye nga anaatera okudda ebbanga ye liweddeyo n'atabukira ddala ddala nnyo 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 n'agwamu akambayaaya n'atandika okweyambula yenna yenna era kigambibwa mbu awo embeera n'ebeera mbi nnyo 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 era yakimwayo bw'atyo ku mulimu olw'okubanga ono yagenda okutandika ng'ali mu kiyumba. Wabula ebbanga gye lyatuuka olw'okubanga yali anoonya ssente ng'ayagala ssente nnyingi munnange ono yasalawo atoloke mu kiyumba agende afune ku mirimu egirina akasente akawerako. Ano munnange yabadde livalinganga ku mirimu gye baali babeeranga baalina okumukimayo bamuzze ewaka waabeeraawo era nga we bamukuumidde ebbanga lino yonna yonna era na wakati waakyali amaze akabanga akawerako ddala okuva lwe yagwa eddalu munnange ng'ono takola. Wabula okusinziira ku biŋŋambiddwa kiri nti ono omwana kati lino eddalu yaakaligwa omulundi gwakubiri kubanga nti yasooka n'aligwa n'abeeranga atereramuko we yatereramuko abanne ne bamugamba nti munnange Halima leka tukutwale ku deportation munnange bwe batyo olabike nga ate bakuzzaayo e Uganda osookeyo ofune obujjanjabi. Kigambibwa mbu Halima yakuba omulanga munene nnyo n'abagamba nga kiragira ddala nti ategeera ng'era tosobola na kulowooza nti yabadde oli Halima abadde yagwa eddalu n'abeegayirira nnyo nnyo nga bw'akaaba n'agamba nti bannange munsaasire bannange temunzizaayo waka temunzizaayo waka nateredde nina omwana wange nasindikayo omwana wange ate nzaamulabirira ndi single mother. Ano munnange banne olw'okumulaba nti yali azeewo baakakibwa okumuleka alabike ng'ate akakkalabya n'ageraagena maaso n'emirimu gye oba era nga akakkalabya era ne bamuleka. Ano munnange aba ali ku mulimu nga zeemu okukola bw'atyo n'addamu n'atabuka buto mpaka na kati awo we tuli okulya kwe kwa mbiriko. Wabula kinjagala okutegeeza asiba ku miguwa asiba wansi wa mmeeza nga gye bamusibidde emimwa olumbamayo gisibako soloteepu awemula mu lulimi Oluwalabu. Kyonna kyonna ekyamutuusibwako kigambibwa mbu oli omwami ono omwami ali ono gwe yeekwana naye mu WhatsApp group ye yamutuusaako obwo obuzibu era kigambibwa mbu balina obubaka obumu nga omwami oyo yennyini nnyini mu nnamba ye amusindikira amaloboozi ng'amugamba kale lava Agudde bwe gw'eddalu wabula nali njagala bakukomezeewo omukeesi. Ebintu ebyo biwanvu wabula abawala abansindikidde amaloboozi ago bamenye amannya g'abantu abamu ne bagamba nti abantu abo leka batuyambe bayingireko at least mu nsonga zino abaami b'ekinnansi ne baalaajanidde omukyala amama Fina omukyala amunange kulannama ne baalaajanira omukulu Hassan Ndugga n'omukulu Aligawe Jumba omukulu Jumba munange ne bagamba nti muyingireko mu nsonga z'omwana ono kubanga zino nsonga ya kisawo Kiganda munange eyo y'embeera eri awo omwana obulamu si bulungi embeera si nnungi takyasobola kuweereza kasente oboolyawo eri bazadde be ne famire ye okulabirira omwana we gwe yaleka eno embeera gy'alimu lumbi nnyo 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 nnyini ddala. Kigambibwa mbu ono bwe yatandika okuwa eddalu yatandikanga okwekolaakola obusolosolo obutali bumu era mbu yalabwako omundi ogutali bumu oba ebiri nga akwata ekigatto bw'ati n'akyeteeka mu bukyala n'akyosonsika mu bukyala n'abeeranga omuntu akozesebwa nga bali mu kikolwa eryo lyonna lyonna munnange nga ddalu. Eyo nno munnange y'embeera ebagudde banne oba esitudde banne bwe batu ne baleka nga batutuukirira ate munnange bagezeeko okulabika nga ate bakwasaganya balabe engeri gye bamuyamba. Embeera si nnungi wabula guno si gwe mulundi ogusoose okubeera nga omuntu avaana eno mwana abaana bava waneno e Uganda nga balamu bulungi ne bagenda ku kiyo ate munnange bwe batyo ne balabika nga ate batabukirayo obanga bafuukirayo abalalu munnange. Abasinga bagamba nti bano gye bakolereeyo mu biyondo by'Abawalabu oboolyawo munnange waliyo ebyawongo bingi bye basangayo nga byo ebibaviirako okutabuka oba ebibaleetera embeera ng'eno. Wabula eno kisaawe eya leero leero kyanjawula omuko ku lwa nsonga nti ono yamutuusizza ku buzibu buneeno ali wane.
musajja wa waneno era yasinzidde waneno olwokubanga yabadde tayagala talina ndowooza ssente za kuwa mwana muwala ono za zaamuwa z'abadde asuubira azajja omubanja ng'akomyewo yasazeewo ate munnange amusuule eddalu wabula mukulu gundi tukumanyi era mukabanga akatali katono tugenda kubanga atukwasanguza essaawa yonna yonna wabula wandivuddeyo n'otereeza ensonga z'omuwala ono kubanga omumanyi muwala we Bugerere side zene Bugerere Kayunga munnange wamusuula eddalu ku lwa nsonga abadde nga akuweereza ssente zo ssente ze nga ozirya muwala single mother talina omwami we munnaye talabira mwana yabadde irabira omwana we wasazeewo omusuula eddalu mu bufunzefunze wamutadde ku bibonerezo bya mirundi ebiri mwana muwala omuto bwe totololoto yagenda okulabika nga anoonya future mu bugubi bwe bayitamu n'olabika nga omuti omulira ssente ze n'otokomaawo ate n'ogattako n'omusuula eddalu ate era nekitakumalira n'otandika omusindikira obubaka ng'omugamba nga wali oyagala omulabe nga akomerawo mu bokisi naye nga ddaddadda gwe omusawo omuganda lwaki wandibadde okozesa amaanyi go mu ngeri embi efaananako nga bw'etyo singa wano tuvumirirwa ekikola kineeno era nga kyo si kikola kirungi nnyo era tubigaanira addala wabula kano kalowoozo eri baana bawala baana bawala abagenda ebweru nga mugenze okukola ssente bangi ebitundu nga 85 ku buli 10 mugenda mulese famile zammwe nga teziri bulungi ne mugenda nga mulese abaana bammwe nga tebali bulungi nga gwe alina amulabira lwaki wandigenze eri ate nodda mukwekwana n'omusajja ekyo kale sikirinaako buzibu kyandibadde fine naye ate lwaki wandimwesize okutuuka ku ssa erimusindikira ssente zo baana bawala mubeeremu amagezi like muddeemu akategeera kola ssente zo tereka ssente zo oba kola ssente zo weereza bantu balabira mwana wo ono omuwala munnange ono omwami teyamwinaako attachment yonna si mbuno yava ne Uganda nga amumanyi si nti nno baakwatagana akyali ne Uganda nedda ono omuwala ono omwami omusawo omuganda yamufuna mu WhatsApp group ng'amaze oledda okutuuka eri ebweru tebeerabangako tambeewuliza bwewuliza ne beefunira eyo n'amwesiga n'atuuka ku ssa erimuwa ssente ze kale nno munnange sijja musalira musango omukwano oluusi gubazi b'amaaso naye mubeeremu ku akategeera bannange nga temunaba kutuuka ku nsonga zino eno naawe awulira odiyo eno mwekubirizenga kola ssente zo manya ennaku yo emmanya obugubi bw'oyitamu okufuna ssente zo oziwe ekitiibwa tojaajaamya ssente zo muleke kujaajaamya ssente zammwe ebituuse ku mwana muwala no obiraba okuwona n'obutawona omutwe mulalufu nnyo nnyo nnyini ddala waali banaatera okumukoowa munnange ku lwa nsonga amazibu akabanga nga mulwadde ate engeri gy'atakola tebajja kusobola musasteininga abbanga lyonna lyonna wabula bano abawala abamuliko eri baatugambye nti baagezezzaako okwogera n'abamu ku bafamire ye eri eno e Uganda munnange nga balaga famire nnyinza okukozesa ekigambo ekitali kino nnyo famire banaku tebalinaamu ssente bulungi oboolyawo zisobola kumutambuza wabula we twabuuzizza abawala bano abamuliko eri nti lwaki temumutwala ne bamukomyawo nga bwali alabike ng'ajjanjabibwa eno ewaabwe e Uganda munnange baatugambye ekyo kyetaagisa ssente nnyingi ate ekyokubiri okusinga bamukwata ne bamutwala waliri ku deportation center ng'ali mu mbeera eyo bw'etyo tebasobola mukkiriza kulinnya nnyo nyinga mulamu wabula kyebajja omukolo yabajja mukwata ate bamutwala eri mu malwaliro g'abagwira eddalu ate eyo gy'anaabeera okumala akaseera ate ng'endabirira tejja kubeera nnungi nnyo nnyini ddala n'olwekyo abaana bano be batyo basazeewo bakube omulanga ogw'omwanguka ng'okusaba kwabwe kuli kutya nti ono omuwala bo bakkiriza nti senga atereramu kale n'addamuuko ku nnomo awo kijja kuba kibanguyira okumukwata ne bamutwala wali eri awo baba basobola omutikka ne bamuzza nga tebayise mu prosesi nnyingi kugamba nti ate mutikka mulalu mutikka mulalu so bo kye basaba baagala ono omuwala asookadde mu nnomo ati kyafune sipeesi bafune sipeesi eyo emulinyisa ennyonyi adde ku butaka wano eno oboolyawo wanaddamu okugwa eddalu ajjanjeebweko ng'ali eno naye nga tannaba kutereera munnange embeera egenda kuba nnyingi nnyo egenda kuba mbi nnyo ate nga ne ssente bajja kulabika nga
beetaagisa nyingi nnyo okuzisipendinga famire ye zeeteyina naye yennyini zeyali taatereka ku lwa nsonga nga owulidde emabega kaawo sente zonna abadde azikola nga aziwa amusajja ate eyamutuusiza ku kino ky'ova olaba bavuddeyo ne bawanjagira abasawo b'ekinnansi munnange batuyingire mu nsonga eno omukulu Hassan Nduga omukulu Jumba aligaweesa omulimu maama Fiina omusawo w'abasawo ab'ekinnansi munnange n'omukyala akula nnama ne bavaayo babawanjagire munnange mulabike nga mubataasa ku nsonga eno bano bawala bangi abazze batuuka ku nsonga nga zino naawe bw'oba oli eyo oba ng'oyina mukwano gwo oyina muganda wo oyina brother wo sister wo yenna anti wo aliyo ku kyeyo atabuse eddalu afunyemu obuzibu weetaaga ensonga yeebeere exposed munnange ennamba eyo eri awo otutuukirirako okwo ne tulabika nga ate munnange ekintu kino tufuna engeri gye tukitambuzaamu ne tulaba nga ate tulabika nga atukutuukako ne tusobola okuteekako okwo ettaffaali ku ngeri gye tusobola okuyambako okwo ne famire yo n'omuwala yonna yonna gye mulabye musale amagezi mulabike nga ate mukwataganya wamu n'abaana bawala abamuliko eno abali ku mwana wammwe saidi zeeri munnange mu buwalabu mu kyono ky'obuwalabu mulabike nga ate mumanya updates ezigenda mu maaso ne muwala wammwe kubanga ono omuwala eggwanga alimwetaaga mutabani we akyayina okumulaba era akyayina okumulabirira so n'olw'ensonga ezo ngenda kuba maasawo nkomawo n'amaloboozi g'abaana bawala bano nga be bamuyambako mwana muwala ono be bamuyambako mukyusa engoye anti kati n'okunaaza kyenategeddeko nti ono munnange banaaza munaaze ne bamukyusa engoye hanno ne we bagenda okukola olumu n'asiibawo nga bamusibidde wamu bwe bamanya nti kati muntebe akooyemu ng'omu nga bamusibidde nga bamugyawo nga bamusibirako wansi w'emmeeza kubanga balina okumusiba n'emiguwa kibatwalira okumusiba n'ebiwuzi aleme kusambagala aleme kufuluma kumala gatambula bwe bityo n'ebintuntu ebirala ebitali mumbeera ya bulijjo etandibadde nga eyisibwamu omuntu omulamu so tumusabira omuwala ono munnange alabike nga ate oboolyawo atereera kubanga alina okunoonyeza ekikumi awo mutabani we wamu ne famire ye yadde nga bwe yagenda munnange yakwatagana n'omuntu w'omukyamu n'akozesa amaanyi ge bubi nnyo n'alabika ng'ate amutuusa waneeno ngenda kuba nkomawo maasawo namaloboozi gaabo abali naye bennyini nnyini ngenda kuba ngakomawo nago wabula nzijukiza era nziramu omusawo oli waneeno e Uganda gwe watuusa mwana muwala ono Kadaama ku kintu kineno kyaliko walya ssente ze n'omala n'omusuula eddalu ng'otegedde nti tayimu ye ey'okudda etuuse n'osalawo omusuula eddalu wabula vaayo otereeze ensonga z'omuwala ono kubanga singa tuvaayo tugenda kuvaayo tulabike nga atukuswaza ku social media waneeno nga teweeyagalidde kino kijja kuviirako okufiirwa omulimu gwo wamu oboolyawo n'abawagizi bo n'oba n'abalwadde bwebadde okolako tubagambe nti ono munnange embeera ze zeezino bweziti ne bweziti mwebale nnyo mwe mwenna mwenna abatwekuumiddeko nammwe mwenna munnange abatukubira ku masimu ne mutwebaza olw'okukola emboozi ekika kinieno munnange nammwe tubassaamu amaanyi kantumireko munnange kuba alabi baffe muli Flower Gold omuli omulabi kambakebereko waneeno abatera okutugoberera mulimu Juma Muhammad muli bantu balungi nnyo mubeerawo ne mukomenti nga tubaagala nnyo kubanga muli baddala nnyo nnyini ddala nja kubeera nga mbatumirangako ng'embeera bwe tutu bwe tugenda okulabika nga ate munnange tubeera nga tugitambuza ddala bulungi nnyo nnyini eddala.